tomero nasigala nga tawenyera naye ngoli abadde agamba nti bom zibateze ku power station eruda bwe banakitegula ekibuga ne kizikira kitegeeza abantu bonna bagenda kunyagula buli ali obubi yefunide ku byobwerere n'abo abali obulungi bawulire bwe kiruma kuba amaduuka gaabwera kakati muzee yajja abaniga bali mu mugoberera tamanyi tetumanyi oba tamanyi ne bajje ne bali baabo ne babba ne okwamba kankangumana bamubbi akatanga baabo nga bajja mu nku bajja bamugoberera bambi n'abanaku abasinga gye beberera naddala abalema kade batuuka wano njagalole bamuyita Sylvester Stallone. Boss wants to meet you, old man. Boss waffe ayagala okulaba gwe namukadde. You're coming with us. Ogenda kujja naffe oba si ekyokubwe kiddemu kyoyogedde mulundi gumu obengabwe mulojja okukiraba big mistake. Eyo nsobi nene gye muli mu kkola oba okitegeera okimanyi bampita kabaalu kabaaluma ekitegeeza mubaluzi nafuna let the action take control in action again start on the silver Sylvester ne bajjayo mundu ne bajjayo mundu befuddemu koko banange oyatemulwa emotoka kinakyekyo okola muga gwe kabaalume kabaalume ne bamuwebula ye mubaluzi wakuno teyabalulayo wat okanyuga mpaka muli omuntu nga alengera gwe ebyaddala ekyo kyosobola okukola ebyaddala really yakukanyuga yamugamba fly buuka kali waliwo emoloka ezaali sparkings erudda maama nyabo mukazi watu kwe kujja afuna akatanga ke owaye muzeeyi ekyo gwakikoze bawu naawe aba ne bajja amasimu You didn't see anything. Toi na cholabi. Oh, it's already there. That's an optical illusion. Oh, it's just but it's an optical illusion. No, you saw that. You actually... Optical illusion. Afunye illusion, eri optical. Muzayi kanu kamani na musuli le bom. Afazali tamu vire kau. Ha! Bamu bamu. Yabo musaje che yakola. Katonda watu. Yaga use moto kaji yakoe sange ngabo. Emotoka yakolanga engabo. Sorry, Jen. Sonywa muto. Ejo kibadde kya ddala. That wasn't an optical illusion. That was reality. All right, I gotta go, kid. Nino genda muto. Ye kadogo yawunze dda. Naye nga bomanyi ennaku zino abantu ebeerawo amasimu baba bajjayo dda ne bakwata ensajja gya bulidde. Granite City grapples with continued violence and mob up. Kakana bagani Granite City etandise okuba neguddemu violence obutabanko bweyongedde wano kali musajja mukulu yakwata ekkubo nabanga azingako ebibye obutabanko okugwa mu kibuga nga ne poliisi tekyayinza genda maaso na kukola bino byonna we bibeereddewo kizuusa okuba ni Samaritan azeemu n'alabikako bw'abadde ataasa omuto asaze bwapanga ebibye ave wano kyatayagala kwe kubeerayo bamumanyi just incredible how did that make you feel omwana yalabye ku Samaritan eri bamubuuza ebibuzo bingi muba amawulire abantu bali mukwebaza ku mawulire kwe nikirabye ensawo yaki tekyatuse ku musajja omulala n'agamba siyagalanga okulayikani olumizibwa ekikulu maama wange ne mugamba kitawulira taina nekimu kye mugaa nakkiriza bagenda maaso n'okwagala okugyako power stations bateze bomu katonda watu busungu tamanyi kyazaako ono amwegayirira asobola okuyamba abantu.